Nsonyeze munane sanyu lyo ndi semwanga kivumbi Bantubalamu bane mukulikayo mukayimba. Mukayimba ako kabanyumide kabanyumide banange sawa ziri zezo nya kutoka kusawa tano ezekiro bulirwa kuna Urusi walole tanika kusawa satu ndachinga 15 atokutwa kusawa wa enya mukisera kino ekya kafyu olube tunamaliza kafyu ngentambula ezemu okuterera tukete tutandike ate nga naba kubesimu mukuba esimu zamwe ne mubuza umutestesi ero mwanjuzi mbera semunga kivumbi Bantubalamu ndi anaba simu zukuru wakazina azina ebweza busuju program ne bera obuliru wakuna ekiro yafe ya byabuwangwa nze ndi mukozi wa Metro FM era nze nkola ne kadonka mukuva kusawa nya okutoka saa mukaga bulirwa sande kumacha n'olwekyo nze nsomesa buwangwa bananga baagala obuwangwa mu bwagale ate oyinza okubanga tobwagala naye ekiseera kiyinza okutuuka ng'ate bukufuga oba ne bukuba omwana wo oba ne bukuba nnyoko oba ne bukuba kitaawe na oba mukyala wo oba omwami wo noga ebintu bino Bantubalamu yabyogerako era kiringa bujjo bunasomesa abaana abalongo ab'emisambwa abalunga aba batatya kulabika labika mwana azalibwa n'olukubo omwana azalibwa n'erinnyo omwana n'azalibwa n'ebbala eryeru omwana n'azalibwa n'akasolonga kalinga ka musiraamu omwana n'azalibwa n'ettimba mwana azalibwa n'engo mwana azalibwa n'enfudu mwana muzalanga wa kyenvu mwana muzalanga wa kiragala mwana muzalanga mweru omwana n'amuzaala n'ekintu mu ngalo abalunga ab'emisambwa munnange nabasomesa naye kati bankubira ne banga nti nzadde omwana ono ensonga ye wajogerako ng'ebagamuga nti amunongo obudde bwakuyitako nabisomesanga mu biyita byalubalaato kati genda ononya akatabo ke nawandiika nti abalongo b'emisambwa abazaale abantu abalusinga obulungi balowooza nti musambwa gwe nali njogerako no awaliwo abaana abazaali babaito ng'omusambwa gwe gwamuwasiza mu lubuto era nga nze bwe mbagamba nti waffe mu buwangwa waffe bwentegeera ennyo obwa Abaganda omwana bwazaalibwa n'amannyo ayitibwa muwanga oyo aba mulongo aba omusambwa gwa muwanga gwe gwamuwasa gwamuwasiza mu lubuto lwa nnyina omwana bwamuzaalibwa n'envi oba n'azaalibwa n'ebirevu n'azaalibwa n'ebyomumpale n'azaalibwa n'ebbala eryeru ng'omanya nti oyo omwana mwana wa mukasa musambwa gwa mukasa gwa muwasiza mu lubuto olubuto mama lugudde mbugwi na ngatamanyi laddu negwa mwana muzane bale liddugavu be elimyufu nti mwana ogwe bayita kiwanuka oba namusoke namunaba wanuka omusambwa gwaki wanuka gwa muwasiza mu lubuto nti omwana bamuzadde ne namagalu omwana bamuzadde ne nsundo yonna ku mubiri gwonna omwana azaliddwa ne nakagera akampi ku bugeri obulala ng'akawaka nga keri pyekkanne wako omwana azaliddwa ng'akasolo ka kisiraamu ng'omanya nti oyo omwana wa ndawula yenna ndawula oba ndawula omusambwa gwamuwasiza ogwandawula mu lubuto lwa nnyina ebintu ebyo bannange mubiyitanga ebyokuzannya naye bimala kutuukako nti omwana nti bawulongoseza mulongoose mu lubuto lwa nnyina omwana azaaliddwa nga tayina nviri ku mutwe nti oyo mwana wa ddungu wa musambwa gwa ddungu gwamuwasiza mu lubuto lwa nnyina ge gamannya gola nti oyo ddungu oyo kiwanuka omulala n'agamba nti maama omusota gwamwezinga ku lubuto oba gwamuyitako ng'ali lubuto lw'omwana ono n'azaalibwa n'ebiseera nga bingi omwana yayitibwa lubowa nti omusambwa gwa lubowa gwamuboyera mu lubuto lwa nnyina kwe kumutuuma lubowa agamanya galike ennono n'olwekyo ogwoyinza okubanga tekikutteeko naye ne kikubonyaabonya omwana oyo nti maama nti bwe yali olubuto nti omwana yamulabirako ekibada olubuto ne lwagala ogwota ne lwagala okuvaamu naye ne lusigalamu omwana oyo yenna musoko oba musoke bw'otamutuuma linnya eryo musoke nga yamuwasiza mu lubuto lwa nnyina omwana oyo ng'akola ki ng'atandika okugwa ensimbu omwana abonaabona atuuyana awunya akamwa awunya wansi ng'ogamba bannanga omwana nti olw'erinnya maama taliti yali muwa nti omwana azadde omusambwa gwamuwasiza mu lubuto n'olwekyo oyinza okubeera nga gwebitwala ng'ebyolubalaato mu kiwummiro kino ekya COVID
Nchagenda maso n'okuddamu ebibuuzo, bana ebibuuzo bisinga obungi, mbiddamu nnyo nnyo mzize mbiddamu. Programu najitandika mu 2:08 ku Metro FM 1 na buli kati n'olwekyo Sebwanda Sarongo Ekimanya munange mwebale kuwuliriza nkutumidde nnyo Sebwanda Sarongo Ekimanya webale nnyo era wankubidde ng'oyagala obutabo obwo butundu na bookshop Ekimanya ujja kujja kunakayiza tuogere obutwale ababwagala eyo bangi ebibuuzo ebisinga obungi nzize mbiddamu naye abasinga obungi mwagala abamu era okuweereza ate munno kyaweereza ate okibuuze ebintu ebyo ne bintabula ekintu ekyo bannaye muwulirize nti ekintu ekigundi akyogeddeko nange kintuukako ki ekimu singaba lwaleero Mukama Katonda nyulula nenfa bantu balamu ebintu ebyo mulowooza mba era munaakubira magombe malaalo gange nti jangu otubusomese kyovula bangambi wandiise nabiwandiika mu bitabo ekitabo ekyo kirimu eluba ebintu birwale n'ebyoto byakyo bakayita ensalira n'ennyingiza ya lubaale mu kigwa waliwo entendeka ya lubaale wabeerawo ensalira ssemateeka w'abasamize ne wabeerawo abalongo b'emisambu abazaale ne wabeerawo abalongo ab'ennono omuganda taggwayo bimbadde ensomesa emikolo egyo choteka nako furuma twalina lingi jaga kanonyeza sente nkateke mu ku covid watuukidde n'ebirooto by'emboyaga buli birooto bino bye mumbuuzizza mbiwandiise mu kitabo n'okubiddamu naye lwakuba tekikyo ne kirina furuma kigenda kuyitibwa ebirooto by'emboyaga ono yakyawusi ensowera ennene mu nju zitegeeza ki era ekyo nakiddamu ne ngamba Charles nagamba nti ensowera ennene ezabbulu ez'omutooyi ziba za Kabaka bulamu walumbe ttanda yaleeta ensowera ezo ez'omutooyi ennene ezabbulu Kabaka bulamu oyo aloosa emmotoka enzirugavu ng'ogivuga aloosa ttooyi aloosa bbi aloosa Kabaka aloosa ttooyi eddugadde aloosanga abafu oziika bijja olima ebijja Kabaka bulamu ng'omanya nti akubanja omusamire yaloota era yatambulira mu nsowera ye ya bbulu era n'okulaba envunyu ate bw'olaba guno ogunene ogwa kirungubo ogunene ogulimu obukuubo obweru ekyo kinene kyawanga kinene kyawanga kinene ennyumba ebitambo byaffe ogwo ogunene ogulimu obukuubo obweru ng'omanya nti kinene ennyumba kinene kyawanga ate bw'olaba akasowera akakiragalalagala era kabeera nnyo mu nsiko era nga nayo nsowera erimu akasiriva akakiragala eyo ya kinene zimbo aloosa obulambo ng'ositudde akalambo ozinga akalambo oyo wa kinene zimbo atambulira mu kasowera ako ate kinene kikinene ttaka ye atambulira nnyo mu buno obulumente kawawa obuluma akasowera akaluma ennyinto obwo buluma ku makya kati sizoni ya kawawa obukuluma naawe ne kakuluma nnyine kakujijiira ng'omanya nti oyo kinene ttaka yatambulira mwaka akasowera era bwe kirine ku njuki akayukiyuki katambulira mu bitambo byaffe kinene kyawanga kinene ennyumba kinene zimbo ng'omanya nti kayukiyuki akazunzanjuki akakwetooloola ate kinene ettaka n'atambula ne kalalankoma n'ennumba obutava mu nnyumba ng'omanya nti okumukola mubeeramu akantu ako ebintu ebyo aye n'ejjembe era mubeeramu ako akawuka nga liwangibwa ejjembe lye Ssempala ebuganga banaye beewala mwebale kubuuza ensanafu nga teziva mu nju yange ekyo nakyogera wiiki ewedde ensanafu enjuki kasooziraba emisoto ejja ensumunyumba emiddugavu emimyufu manya gaba mayembe era nimbagamba amayembe galuusa nnyo ng'ovuga pikipiki amaloso ga mayembe galuusa nnyo ng'osamba omupiira mu kisaawe ng'omanjajawo yagala gakozesa gagaggalawo tandike ng'okkola ebibe mikono giba gikuluma kwe kusamba omupiira galumya ekibeere ekyofa abasajja
ejembe noluta bajeno noluta abasirikale noluta nga bakusiba bakubba era mayembe gabisa nyonga bakubba nga wakawa wote bagwa kubba gaba mayembe era ga mayembe langa bulibu yamboza juzi kasajja nenga mati arumya nyere ekibere era ofuna nebikutambula nebikusimba gaba mayembe ensana fezo oyaba na muzinda bwaba wangibwa atekebwamu ensisanafu ate muzinda muzinda jembe lya ndawula jembe lya ndawula liberamu na munswa wensana wenjuki na munchi gundi wenjuki eyo muzi eyo muzinda ne na muzinda gaukana rubowa yatambulira munswera era kyovula bandi yabo abaga era munchi ekintu kyenswera kirina okuteekebwamu mwatambulira ye nyota ye buli jembe lirine nyota ekiwuka ekiramu ekiteekebwamu lisobola okubeera nga likuwa likukuuma ate lisobola likuwangaaza towanga jembe nga temuli nnyota yaalyo ebyo bo wanze bibyo buli jembe lyolaba kati nga bwolaba waliwo eriuteekebwamu omutwe temankima kweriri eriyo erigendamu nawandagala eriyo erigendamu kirumirampu ibiri eriyo erigendamu namulimi eriyo erigendamu embarabaasa era nga olaba nnyo eminya eriyo erigendamu empiri akasota kabaka myufu nnyaako empiri kabeera nnyo mu bunya bagamba nti kweyolera mpiri mu bunya buli jembe lirina ennyota yaalyo era kivula alibuuzibwa jjajja wagendanga mu nnyota ki nerikubuulira n'olwekyo enjuki mumusanafu zino jembe libanja erya namuzinda kasana ndota ntubidde mu bisooto omusoto gwa bulaka nga gwagala kumbojja nga ntuuse muguntuuse mu kifuba ago mayembe ge wamebakulaga nti gaaliwo abaaliwo bajjajjammwe oba bakitammwe ne bagakola ne bagenda bagaziika mu ttosi abantu bangi bakwata ebintu bya Lubaale ne babiziika kyovula bantu abantu mubeera ne Lubaale ne mugenda ne bamwaza ng'anyenya bunyenya nga tayogera era ebintu binaabiraga ebigaana Lubaale okwogera kati wano bakulaga nti amayembe geewammwe bagakwata ne bagaziika mu ttosi afuswa nabbaale ebukomansimbi bananga beewala mwebale nnyo bambi nabukomansimbi mwebale kutuwulirizanga ebukomansimbi vunza oba kyalo bakiyita vunza ndoota ngoba ente mu nnimiro nga zirya ebirime nga bandaga okugula puloti munange afuswa nabbaale ow'omutima bakugamba tijajjawo ente ye yali nga yawaka ng'erundibwa eyo yennyini gye bakulaga jjajja nga alina ekiraalo kye ente eyo terina kubulamu oba ejjembe lya jjembe lye oba lya nabuzaana oba ya nakayima ng'ebeera awaka era ng'ogiwa ku muddo n'erya era bakulaga ne puloti w'ogenda okuzimba embuga era omutwe gujja kukuluma ebigere bikuwukiye owulire omuliro omutwe gukulume ensingo endira nga zikuluma omwami omukodowoli ate omulya kubuta omuwa kubisoobooza ebintu bikunyigiriza mu kitanda olwoto odda ku ssomero olwoto olya weeruma olwoto abasezi olwoto mpologoma olwoto ngo olwoto ttimba olwoto emisoto egya buli ngeri olwoto olusuku olwoto ebyennyanja ng'oli ku nnyanja owuga olwota ebyennyanja olwota laddu olwota nnyonyi masannyalaze olwota abakukubya embaga oyo yenna Lubaale bw'olwota nga bakukubya embaga oba okubya embaga muwanga abalaga mpempewo zaakuwasa ziba zaagala ogenda osamire otandika okukola emirimu gyayo era bwe olabanga olwota olinnya kalina kiba kitegeeza nti jjajjaawo yatuulanga era ogenda kubeera ku ntindi ya muwanga ye kalina nga kuulagulira kyebakutegeeza era kimu n'ennyumba enkadde ng'oloota ennyumba enkadde mu kyalo liba ssabo jjajjaawo era bw'oloota ente emyufu ngekutunda eba ya muwanga bw'oloota enzirugavu eba ya kitambo kyaffe kirini kyawanga ng'ekutunuulira oba ekutomera bw'oloota ya mayembe amawanvu ng'omanya kaliisa
nange mpeo na bale afuswa evunza. Ndoza nkuze njaiva ni chengira. Ndoti andia fene entenzi lugavu ya ira ngendi muli yangu ya chini cha wanga cha mwe. Fene o ya ba ndaula. Ila nabaga ndaula ya rosa angu usara. Ndaula ya rosa basiramu. Ya rosa anga buradi, kuruhani, mizikiti, olote nyumbe yesanja, olote mvunza, olote bibalabyo na fene bikajo miembe vaka. Kedo butunda abanda ura ero mubiri kujja kubanga kukusiwa ngabona abamazi gakusiwa ofune ensundo mukabina omaso gakusiwa envunza zikuluma ebikukunyi zikulumira mbuliri ebikubi kuluma ngomanya anti ndaura nga nechifuba ne senyiga tagwa ndoza iva ne kyengera nkuzemu sema ka sekama sekamate abdashul Abdushakul ekibwa ekijabwami banaga be masaka mwe bali kutuuliriza lwaki biendota bukyambira bidde ekintu ekyo nakisomesa nabagamba Lubaale abamu eddogo Lubaale abamu eddogo abayagala kusumululwa era abamusibe bwe muba mufiriddwa Lubaale tanazibwanga ku maziga Lubaale agaana okwogera nga alimu amaziga g'abazzukulu abazze bafa abalongo nga temwabasiba Lubaale agaana okwogera era era bigaana n'okuba nga by'oluuta tobijjukira Lubaale nga mwamuukya ne bakwata emiggu gy'abalongo ebitambo mubyokezza mukutte ebintu mu muli balokole ne mubyokya omuliro ogwo nga tegugiddwa mu Lubaale agaana okwogera ebitambo nga si bikole ebitambo binyweza Lubaale n'agaana okwogera ng'anyenya bunyenya bikuba bukubi bwe bakuba embuutu ogenda kyennyumanyuma ng'otomera ebisenge enviri zikuzisanyuka ku mutwe n'oyo nga bikumenya oyo biba bitambo bya fenga sibikole na amabanja nga gali mu Lubaale abone mugenda mu mbuga za bannammwe ne babakolera ebintu bya bajjajja mwe ne mutasasula aga amabanja gagaana tukisa Lubaale n'agaana okwogera bajjajja baba banyu oluzaalo ewa mu mjebi yovula nayo kigaana Lubaale okwogera ne bataddeyo kusasula na kwebaza bebaana abo bwali okubulu okufumba obufumbo abalenzi tebawangaza bakazi waka ngomanya nti oluzaalo lubabonya abonya ngeranga muzaale ekika ky'abaana kimu oboli azaala balenzi bokka Bona zara bawala nga totobeka ngomanya bajjajja banyu oluzaalo kumandwa ki era etetako kukebera noti bategeera timwanyu oluzaalo bwe ne musasula amasabo nga gagwa ne mutagazzaawo Lubaale agaana okwogera Lubaale nga bwamuamuziika Lubaale agaana okwogera Lubaale wo nga alimu emyanyu gw'omukago nga temunnamuwa eyo Lubaale agaana okwogera ensonga nyingi nnyo era nabiwanika mukatabo kange semateeka wabasemize ne yako koko anzigwako bobango kalina abdashakul kijjabwe enyi masaka munange nkuzem hasani ndota mama ansitamira kitambo kikazi nyinga kyebukojja ekitambo kikazi kyekirosa ngomukyala akulaga obwererebwe omukyala ngaloota akulaga obwererebwe omukyala yenna fe ngoloota obutogerera obwererebwa abakyala obukomberera ebitambo bikazi kwemazisa oloota oli ku bakazi maama wo mwannyoko jajjaawo biba bitambo byaffe bikazi bingi era nabiwandika mu kitabo Omuganda taggwaayo mujjo okufulumira n'emikolo gyabyo ebitambo ebyo byebiroosa ebitundu ebyekyama ebyabakyala era kyobulaba nga abasajja bitugaana okuwasa oba ng'oyogera akaloboozi ng'ak'omukazi n'obeeraawo ng'oyogera akaloboozi akuma era ng'oyagala nnyo n'okubeera n'abakazikazi bw'otyo emboozi z'ekikazi zikuwembera zozaagala nnyo oyagala okkomba sepiki olira mu sepiki era weeyisa characteristics z'abakazi era era kyekiteerera n'abakazi abasajja ne beefuula abakazi ne bambala engoye z'abakazi ne basiba enviiri ne batandika okufera abasajja nti bakazi ngomanya kitambo kikazi kyekimuliko kyekimukozesa ebyo era ffe n'abafa abasajja abavubuka abatalina myoyo kwe ku bibi kyekikwasa n'abaana abato era n'okwebereka ku bisolo n'ebinyonyi ekitambo ekyo kikazi nekikufuukira ekizibu kyekiroosa
masa ni mkwano, mama nga kustamia. Na hiki kikulaga, ntichievu koja. Banange chundu chino nchogera, wadaba pia mulibanja abajanga vega tibu wako kuprogramu enu. Bolota nga empeo, saidi ya mama wu, manyanti empeo zolina zabu kojabu. Era tuzisamira. Omwana aba webu koja. Maiko kakembo ekapeka ndota njogera lunyankole nga ndagira omusajja okujja eddagala kubijja jajawa kulaga nti basimbe eddagala kubijja naye kaliisa ya kubulira kaliisa yayogera lunyankole yayogera olunyolo yabanja omuwe bibi eddagala kubijja mulijjeko semmambo munange kamanya kakembo kakembo baba banjovu omuyovu eddagala kubijja mulijjeko empewo tuzitusamira abaganda abasoga banyoro tusamira kaliisa tusamira emisambo eminyoro nga jogera olunyoro tusamira kaliisa era tusamira ne nabuzaana era atekeddwa okwogera olunyoro pozi ne kazoba ebuzoba naye amanyi okwogera ku lunyoro ndoto omwana ne mpologoma nga njikutte nga njinywa mu musayi jajjawo mpuka okugundi mpologoma ene etambulira mu ddungu jajjawo akulaga nti oyinza okuba wazaalibwa oli ddungu ne batakutuuma linnya lya ddungu mpologoma bw'oloota mpologoma oloota olima oloota ayigga oloota ekibira oloota embwa zikuluma oloota onyiga embwa oloota enkwale, olota enkofu, olota maya, olota sengenge, olota otema ateme nyama, oyoche nyama, olota omwengu muganda, oyaba dungu. Yarosa empo ebisoro ebyo. Nyomo musai, ndota ente, enziru emyufu, oyainzo kubera, rubanga, yatambulia munte myufu, muanga, ente myufu, waloni amayembe. Agamu katingeri ya muwanga li muwango ila isaliru ente myufu jiba salira muwanga na ye kuanywa jembe batu babo wange jembe lya muwanga kuchigwache luba musalide muwanga achi awe nyini uba salide we wangirwa jembe lya muwanga elikuume mboga libaita muwango libanywa kunteji emu ndawe nenziru gavu nga nzidu nziduka nga zirumye obubabula obweru ondoza nga zirumye opapula obweru jajawa kugamba nti ayagala osamire muwanga obalubanga n'ente enzirugavu ate eriyo ne kabaka bulamu asa kinene batenda nga naye asaba ente enzirugavu ekintu ekyo kiba kirungi nnyo n'omubuuza ku mutwe kubanga yeeyogerera yanga bora ebitambo onagamba Isaac mubiru ebusega ndota ndi mukyalo nima jajjawo akulaga ogenda kudda mukyalo ozimbe sabo otandika okukola mukibi enamasuba ndota nzibya amaaso jajjawo akulaga jakuziba amaaso muwanga muwangera yaluyosanga okula manyo manyo kabengo kuluma nte myufu kiye kikulota kyalo kubyembaga olota kalina olota chachi oli mu chachi olota osabisa oli mu bantu bangi uyu muwanga ira yaluzi yazibya amaaso buli lwenebaka obugazi ekintu kinyigiriza nga sisobola kunyenya kitambo kyaffe kye kikonya abunya ne walumbe emandwa ya walumbe yerosa era ekunyigibwa webaka bwoti ne wevunika eyinza okuya n'olwanagana okuvaawo nga tovaawo yeebasa nnyo nga wevuunise era yeebasa nnyo nga weegalise emandwa ya kabaka bulamu emandwa ezo abasinga obungi bizibagamba bo balowooza kugenda kubikka bannange ne bemunaabikka kiringa kugenda kulamagana mugongo mu bajulizi buli mwaka n'ogenda n'olamaga naye tolina ky'oggyayo okwojjako nga jjajjaawo yalinnye ku mutwe n'agamba nti genda egindi otwaleyo kino na kino okoleyo omuko omukolo nga yakutumye naye n'obuwona ozunga n'obikka ate abantu munyiiza era nageze n'embika njagala abalumi njagala abalumi onwaku maguru agamenye oba mugwa ku bubenje mugwe kubanga mumanyiira bw'obanga togenze mu president Museveni tebakuyise mu state house ogendayo oba mu lubiri
Eri eri state house oba lubiri. Jai bamala kuita. Ye nyini nga yakuwewe dobu bako bana alinya kumutwe wamwe. Na agama tigenda mchifo gundi otuareyo chino. Kati guru. Tana kuwa. Oloku bango ngogende guru waliku mukone wafe. Kumbuga yesa za wali. Wali mbuga ya guru. Rango zungira yo. Mukoka bwana kubanja. Ngogende la mukoka ngoba ngovika. Semwezi bwana kurubu. Ere mulote miezi ni njuba. Ngolinye gurunga na yogenda ngovika. Mwezi onogubika. Njuba onomubika. Wemunye nyo onomubika. Oba nabefunye onomubika. Oba lukokobo onomubikira wa. Panange. Empewo tulimu kuzimanyira. Empewo emala kweyogerere eyajjajjawo gw'oba muddu oba mutumi. Nti va wano genda okole kino na kino. Teriyo musawo ategeera Lubaale. Taliyo. Teriyo muntu ategeera Lubaale. Era kyovula abantu mune Mukama Katonda abaana ba Abeba abaana ba Isirayiri babe baga bayagala okulu munaala gwa Babeli bo utandika okutuuka okutuulinnya batuuka eri Katonda Katonda n'agumenya ne basasika ze nnimi ze tulina kyovula abantu Lubaale bw'aba enkana abasajja abakulu bakuba mbuutu jajja je yeyogerere kikyayagala ekitegeeza nti tewali amutegeera. Bamukubira mbuutu najja ku mutwe ne yeyogene bamubuuza ebibuuzo ne nabiddamu n'abagamba okukola ekyo kyayagala ekitegeeza nti eri ategeera Lubaale nga tutategeera Katonda era buli oyagala ennyo okutegeera ennyo Lubaale ng'ofa era buli oyagala ennyo okutegeera ennyo Katonda ng'ofa olaba ne Katonda eyayagala Katonda yayagala Musa mubayi mukuva eyatuusa abaana ba Isirayiri okubajja mu nsi ensuubi okubajja mu Misiri abatwale mu nsi embi ensuubize n'amuwa n'amateeka ekkumi Mukama Katonda n'awa Musa amateeka ekkumi ku mayinja ku lusozi Sinaayi naye laba Musa n'atuuka okufa yamera amalalo Katonda n'amutta nabagamba batubyani kwe tugamba byagenda mu ggulu ne baleeta n'aleeta Joshua Katonda n'aleeta Joshua Joshua ye yatuusa abaana ba Isirayiri mu nsi ensuubize Kanani oyo naye taliiko malaalo olaba buli lw'oyagala ennyo okumanyira Katonda ng'akutta olwo olaba nti ne Dawudi Dawudi Katonda yayagala Dawudi naako n'akola n'awandiika n'akuba ebidongo n'awandiika engero zasengero n'awandiika zabbuli zabbuli nnyingi zirina mu bisatu ng'atendereza Mukama Katonda. Tuogere ncha ni gulondi Mukama ya musumba wange seta ge zabuli yasa tu. Katonda na ya gala Dawudi yakuba goli yasi. Na muo bwakabaka nazara abana. Nera ba Dawudi. Bwakole fujo. Na ya gala mukaulia. Omukiti. Na musindika na mugenda mutwara. Mumurutaro. Neba mutirayo. Katonda naga o Dawudi umudu wange. Abadde gwe mbadde njagala bwetibwe nti ose mulukuliya mukyala w'omututte Katonda n'anyiiga Dawudi aliko malaalo n'akolimira abaana be era abaana ba Dawudi teri n'omu yadda kulya bwakabaka bwa Isirayiri taliyo kutta mukawuliya ekyo kiri mu Samwiri eky'olubereberye kumi n'emu kino mu kino kye mbagamba teri yategeera Katonda. Ya nafile tu nditegera Lubaale. Netu gondela echo chibababa kugambi. No tukiza. Siza kubwe. Bible njitegera. Kube nalimu bulizi wa Church of Uganda. Nabizayo. Nabizayo. Ngasaga la kuta aga na aga. Nisivu mirida. Kubanga nange mukanisa ngenda yuru wa kupaka tuduwa sandi. Nkula kadonka muwanu. Hude nebumburu ugenda kumu church. Nango kusaba. Msajia litaya di mubulizi. Lerida. Ndoza nkuyungu meje ngambye kinye ndo tanza nnyo mpira ago mayembe go nokudda ku bachara ekyo kikira kitambo kyo kinachogeddeko ndi kusomero era kitambo kya fe Henry Kiza emanyama bana be manyama
byebyo mwebale kuuliza manya makiri Masaka wano kulwe Masaka banange mwebale nyabe Masaka okubanga mutuuliriza ndale Ekinonoggo ne Kadongo kamu ekibuzo kya mukibye na masuba ne kiza Henule manyama ebibuzo byafaanaganye nembigatta namatovu ekatende ndotangu zolugoye lwekitenji omuli ebituli enarongo kizazi yayagala omugulire olugoye lwe wayambazibwe narongo ewaffe era mu kitabo kyange ensali ya nenyingiza ya Lubaale mulimu banarongo batano tulina narongo nabinene alusango akunamira gw'omukyala akusiyisa akabina toyagala kwambala mpale oyambala bukunamyo kunamyo obulisawo obeerako ejjakirizi oyagala bwana buto gw'omukyala agejjesa n'obeera nga bulisawo oli munene nnyo oyo narongo nabinene muka kinene kyawanga aba ayagala kwambaza kikoyi kye ayambazibwa obutiiti bwe mu mabalage ayambazibwa olubugo nga kuliko ekirembe kitambaala narongo oyo era aweebwa enkumbi eva ku lubugo lwe n'empale n'ekibereyo ku lubugo n'omwambe gwe n'akambe ke ak'ennimi esatu n'ayagala n'ekibbo kye mu langi nga zimu kiragala mu butiiti bwe n'ebyala ebigenderwamu n'embuzi ya waka oba ente oyo narongo nabinene bo tebasalirwa ne tuba ne narongo kizaazi narongo kizaazi olw'otoozaala baana oyonsa baana oli lubuto olw'oto olugoye olw'ekitenge lulimu ebigoyegoye ebimulimuli ebya bbulu ebya kyenvu era naye ayagala aweebwe ekikooyi kye ekirimu era ebya bbulu n'obutiiti bwe obw'omukiwato entugga emmindi ye era emmindi eya naalongo z'aba naalongo ziba za mitwe ebiri naye nga bw'ogifuunika bw'oti ekola ensalosalo ng'omuntu bw'evuunika okwawula obubi na bwombi saagala kukyogera bubi eriyo emmindi nga bw'ogivuunika bw'oti olaba lina ekkugunywa eri eno n'eri eno ekkugunywa ng'olwo n'olukuba wakati eyo emmindi y'aba naalongo nga naye ogimuwadde n'ensumbi enzirugavu n'omwambe n'akambe n'enkumbi ye esalibwa ku lubugo n'empale esalibwa ku lubugo naalongo n'entugga ye kati oyo naalongo kizaazi gwe gw'oloota ate naalongo kawala namirembe ye aloosa omukyala ayambadde shaliya enzirugavu eya bbulu oloota oyambadde bumini olaba obuwala obwambadde bbulu olaba obuwala bukuvuma osiiwuuka ofuuwafuuwa toyagala kuyonsa baana emirembe gikubula obwassenga bukubula ngamba wansi bwemugenderako ku nsiko okubusika ne bigaana naalongo kawala namirembe oba mukambwe akwagalako tadda toyagala kwegatta oyo naalongo kawala namirembe mukawalumbe era empewo eba ekufuuwa n'ebigalanga tofuna lubuto oba olufuna nga luvaamu era naye ayagala kumuwa ekifuko kikoyi kye ekirimu ebya bbulu obutiiti bwe era nga lulimu bbulu olubugo olunene nga luliko era ekiremba enkumbi ye nga biva ku lubugo empale ye eva ku lubugo kuno omwambe gwe akambe ke ak'ennimi ebbiri kaliko n'akatuli ak'ennimi ebbiri nga kakiti kyeru n'omuggo gwe naalongo oyo mukawalumbe ng'omanya yaloosa ebya bbulu naalongo kibuuka mu kuyege oyo ya aba era naye kikoyi nga lwabikuubo kuuba ekikooyi n'olubugero olunene n'ekiremba kyakwo era n'empale n'enkumbi ye n'ekibbo era nga kirimu ebyeru n'ebimyufu n'omwambe ak'ennimi ebbiri n'ebirala naalongo kkubo naye bw'atyo mukakawumpuli aloosa ng'otambula mu kkubo obeera mukambwe tobula okukeereza lwanno olugambo otambula odde eno ekkubo erituusa omwami busaba bwobeera weegata naye erimubula obeera mukalu oyo naalongo kkubo obukongovule ne bukunyigi ne buzimba tonobaanoba
tova makubo ofumba kawungezo yoza kiro oyuna rongo kubo obera mukambwe oseka aseka nosemende ndeko ngundi ezakabali ngomanya na rongo kubo mukaka umpuli mulya nyigirwa na rongo kubo mulya nyigirwa kawumpuli serukera nabefulula biswa mweyazara abana baba biri bali na kunsi omugalumansi n'omugaluwera bebana ba kawumpuli beyazara munsi serukera nabefulula biswa oyo wakaloboza akatona aluse enswa emwana wakayemba nanta buliriwa mutabani wa nakku eyazali bwanga chimpene gutalina mikono talina bitalina mikono talina maguru emandwa ya serukera erosa mwami museveni buli dakika ngonyumya naye obakatikiro wa buganda kubaye katikiro wa Lubaale yenna ndoza namatovu ndoza nkuze mwe katende ndi Masaka ndota enyunyizigwa aguyuchuwanuka ndote nyama ndakwato yoge yali nyaba nange ndote nyama musefulia nenkwata akaso nengisala asalamu mbangi sala asalamu entamu nengisala munange bwoba mukyala jjajja ayagala kufumba kijjulo kya nabuzaana abasinga obungi temanyi kufumba nabuzaana alina ebijjulo bibiri waliwo ekijjulo kya nabuzaana kyakugamba ofumba akatogo k'ebijanjaalo nga mulimu muwogo mulimu lumonde n'amatooke ne katunkuma n'omuzigo n'ogoyerako n'akalo n'ofumbirako ebyenda mukase piki akapya ekyo kijjulo kya nabuzaana ekisooka ekyangungu n'agabula n'ebeerayo ekya nabuzaana ekirala nga mufumba emmere ey'omuttaka yonna ebinyeebwa eby'empogola bibeeramu wansi musepiki mukubeerako amayuuni kubeerako muwogo kubeerako lumonde ow'empale ow'ebikuta okubeerako ensujju omuwumbo gw'ettooke kubeerako emiboga baby marrows emiboga gino okubeerako kubeerako box omuceere mu box nga mulimu omuzigo ekyo akwenda gabula abaana kubeerako enva endiirwa nga mulimu ekikola kya muwogo ogenda fungumba kijjulo kya nabuzaana kubeerako kubeerako empombo oluwombo lw'amawoowo olw'amawoowo temuba munnyo gayita mahaha oluwombo lw'ebijanjaalo nga mulimu ebinyeebwa n'entungo kubeerako oluwombo lw'obutiko nga mulimu omuzigo kubeerako oluwombo lw'ennyama yonna ekyo kijjulo kya nabuzaana ne kubeerako n'amata mu kyanzi nabuzaana n'agabula abaana n'empogola kiwagu kiramba tekikola ki tekibe era kiringa kufumba kijjulo ky'abalongo tetuwagula mpogola fumba nkota namba kuli ku lukolokomba bw'oba osaze kusala biwagu byose salanga botugula ebiwagu by'amenvu ky'ofumba byofumba n'ekya nabuzaana era empogola obisuiza kuli n'agabula ayitibwa ku mutwe n'agabula ku ssiga w'afumbidde n'agabula mu luggya n'agabula emmanju ne ku kitooke ne mulyoka mulya nabuzaana omukazi omunyolo babula hamuza ekamengo ndoota mukyala wange ngamba okufuna omukyala ananzaalira era ndi nga era ndoota nga ndi mu nfudu ennyingi era ekyo nakyogerako n'olwokuna oluwedde enfudu jjajjaawo aba ayagala okola omusambu ejjembe lye nyinza okuba lyawangibwanga mu nfudu enagamba era enfudu erundibwa mu nnyumba mu luzi lwa Mukasa ekyo nakyo kikulu neŋŋamba nti enfudu era eroosa tuwangamu nnyo ebitambo byaffe ate era enfudu yeeyambisibwa mu kufulula tugita enfuluzi mu kwambulula nga jjajja ayambulula ddala nabuzaana ne kawumpuli emmandu ezisinga okwambulula hamuza era munange jjajja akugamba nti omukyala tajja kukuzaalira era ekintu kyo nkibagamba nnyo omusajja bw'afa yenkana ewaffe Buganda Busoga bw'ofuna omukazi olina oteekeddwa okugula akakooyi akeeru
otekeddwa okumugulira obutiiti obw'omukiwato, olina okufuna ekibbo ekirimu ebika n'akamba ak'ekiti ekyeru n'olubugo olulamba n'ogula n'ekitaginende ku ngerimu omwenge n'ekiro y'ennyama n'amata n'oyambala ekkanzu oba ekkooti omukyala wo n'omuyimiriza mu nnyumba yo n'omuzinga olubugo ekikooyi ekyo tinnabuzaana bamaama emisambwa gyonna emikazi bannakayima mbwambazza ono ye mukyala wange ono ye mukwano gwange temunnemesanga okulya ebyo akakyagera tuzaale abaana abalungi tuzaale abaana abagezi era abawangaazi tubambaze temumanjanga era n'omutayiza n'olubugo nga era bw'omuzingirira nga bw'ozinga leesu oba bw'ozinga esitawulo ng'ogenda okunaaba nti emizimu gyonna emyambala mbugo nze mukoddomi wammwe gundi mbambazza mu nnyumba kasolya k'ennyumba yange njagala mumpa obulamu n'emirembe era temunnemesanga okkuba emmese era njagala buli lwe nnyingira nkube emmese n'ekisuo tekiremeranga mu kufulu mumpa obwo ezadde eddungi n'obuwangaazi kino kyekita ky'omwenge temubanjanga abaana bange nange temumanjanga nze musajja asoose okubawa mu kika ky'abano n'omukwasa ekita ky'omwenge endeku erimu omwenge omuganda eno kiro y'ennyama njagala munte tufugaggawale tubeere balungi kiro y'ennyama yino gano ge mabeere ge nnaayonkanga era n'abaana bange banaayonkanga bakulu bannange ndowooza ntegeerekese abaana bange banaayonka naye ge nnaayonkanga kubanga ono ye mukyala kubanga abakyala be batuyonsa era be batufeeza nga banna baki n'olwekyo nti gano ge mabeere ge nnaayonkanga n'abaana ge banaayonkanga mukyala ebyo byobimuwadde awaatisa akambe kano emmere era nenga kuliko lumondo ow'ebikuta n'ekibbo n'asaaniika era bwatuuka okujjula era n'abiddamu n'abyambala nga bw'obimwambazza n'asoosootola ne muli olumala okulya n'ategula ebintu n'aleeta ekibbo n'okimuwa awo ojja kukuba emmese ozikoowa omukyala tajja kunoba ekkubo terijja kubula ekisumuzo tekijja kulemera mu kufulu ekisumuzo kyo tekijja kulemera mu kufulu ye bakulu bannaye ndoza ntegeerekese ekisumuluzo kyange tekiyinza kulemera mu kufulu ye n'olwekyo jjajjaawo ebintu ebyo bwe tewabimuwa omukazi bajaga tojja kuzaala era ekyokubiri nti bw'abeera omucwezi era olina okutangi okumuta okumucyusa omushanana omushanana kitambi mushanana gateteeyi ekyo gwo abeerwanda bakuyita omukenero n'omuwerako ekirago ekitali kyabyayi kiri awo kyangugu babutunda akalaga ako n'omuwerako babeera bana abanyankole bakiga omuwerako n'ekyanzi kino ekyaffe naye ate ekyabanyalwa banda baakiŋŋambye bakiyita omuhongoro kiba kiwanvu bwe kiti nga kyakulanga ekcupa ya Uganda walagi kiriko nekisaanikira kya kiti kyo kiyimirira buyimirizi bwe kiti ng'ekcupa ekcupa ya Uganda walagi oba ya VA ekyabanyarwanda bakibajja mu mucungwa omuhongoro nkyerabidde erinnya baali ŋŋambye naye katawadde yali ŋŋambye ndiye neerabire omuhongoro ekyo n'omuwa n'agasekye agasekye kibbo ky'abanyarwanda era kyekiri ku lupapula lw'amafaranga emabega ko kabaka wamu kaliko nekisaanikira bakaluka mabanda kungulu ne bakalukisa mukonzikonzi ebyo byowa omukyala era n'afumbawo ekijjulo ky'abacwezi omu abacwezi mufumba ekijjulo ekyammwe mufuna amara ebyenda amasaza yekawo ebihimba oba ebishimbo ebijanjaalo n'oteekamu ennyama n'oteekamu ensoji ejjobyo n'oteekamu enswiga ensugga n'oteekamu ebyosi ensujju n'oteekamu ebijumba bagayita lumonde imondi oba ebirayi obumonde obuzungu ne mubeeramu amateke oba ebitekere ffe ebituyita amayi obukopa n'oteekamu ebitooke amatooke emimbati oba muhogo ffe getuyita muwogo
amajita gamata omu muzigo na mate ekijulo ekyo kye mufumu kyala ngo mwambazza ekyo kyaino okufumba era nakugabula mugabulira kulusaniya nga kuliko akala kutekubulako bikola bya jirikiti mwe mugabulira kubikola bya jirikiti omuko oba ekiko kye mukozesa awo mukyala bwana aba muwambazza bwotyo munango mukyalo jakube mmese okuwego musajja niyebo ono bato muwambazza tajja kuzalira era embeere ejja kugaana ndoza nsigaze dakiika musanvu zokamalize program kyalisemu nga kivumbi Bantubalamu ndya nabasi muzukulu wakaze nazina ebweza busujo program ino ebirabulu wakuna kuva ku saawa nnya kutuka saawa ttaano oba oluusi emanyi okubeera kusalu okusatu ku saawa satu ndakiika kumi na ttaano amanyi olwokuna saawa satu nedakiika kumi na ttaano okutuuka ku saawa ttaano olwa covid program ya byabuwangwa nze ni mukozi wa Metro FM era nze nkola ne kadonkamu okusande okuva ku saawa nnya kutuwa kusawa mkaga ugo mtuntu. Nolwecho mkwano gwange ebibuzo obweleza kusimu yangi msamu msamu bili. Atano mkaga. Asatu msatu. Ana munya. Msamu msamu bili. Atano mkaga. Asatu msatu. Ana munya. Oba. Ziro msamu ziremu. Atano mkaga. Asatu msatu. Ana munya. Tonkubira chilo. Tonkubira kumacha. Ebyoto mbidemo kufa kusawa msamu. Okutuka sawa 12 ateba nange ingeri jendi mu covid abantu bimunyo okunkubira ebiroto nga njiko ya MTN mukyala wango bamwanyinaze nakwate simu tomuvuma senga mwanyinaze betwasamira bwaba akuddamu ebiroto byo tomuvuma mugambe nti badde njagala bantu balamu nti ye gwe senga era naye ebiroto abimanyi akuddemu togamba denjo ntu waliwo yoka gwe racho kwati simu ya bantu balamu eno omba ile ogundi phone bichi bane mubere mu manners mubere mu kumpisa mwanyi nazo bomchala wango bakute simu ngoleta biroto abasobolo biddamu babimanyi kobengo oli mulwadde bali mwanyi nazo sobo kuwa first aid kubanga aliko nabuzana nagamba nti okola bwoti ne bwoti tovuma mubere mukumpisa mubere mukumagezi mubere mu obugunjufu tekitegeeza nzi bantu bali munakwata simu za mobile simu ezo nzibawa kumpereza bibuzo byenabaddamu era kyovula bandi kunakaiza mberawo nina office kunakaiza akedi mukisenyi webatikulie ebijanja no mukyere ku bloko je lumu abiri mu bili awale duka lya Luwengo mbere okuva ku saawa nnya okutuuka saawa munaana we wali ebitabo byange byonna ebyobuwangwa kubanga nze njogera ne ku sikusebera ku bino byokka njogera ne ku mikolo egyembaga okuteekawo office n'ebitabo ebyo ayagala nze okujana neebuuzaako ninkuwa amagezi obwene nga agende ewagundi ajja kuyamba mu ekyo beneekakasa eri ennaku zino sikyatambula mbeera waka ewange seeta muggwafu ku 12 kulwe na miryango kukubo awali kamera nga wakava ku Rider Hotel weroboga ngenda wa mumbe jeteri atamanyiwo mbera yo nolwekyo tubere mu kumpisa mwenye nazo bamchalanga kutte simu tomuvuma sebe njagala bantu balamu rayo biki banonge kati nina kitabo kyempandiika oyinza okubanga sikutte simu nina ekitabo kyempandika obukuwangaala kuno bino ebiriwo mbiwandiise kati mbeera obwo obwonga buwandiika novo it is a novo kata wadde amanyi okunkwata n'antwala nembeera mu strong room yange n'ajja ngamba jjayo ekkalamu wandiika nga saagala kukwata simu bino ebintu bino bina byensomesa kata wadde yabimpa kata wadde gwe muzimu omukadde guli oguweza emyaka akanaana abali omunyango abali obusiya obusajisaji jaja kata wadda nalinya ku mutwe n'atandika okukwata omunyango n'agulya nga n'ogwesiiga oyo kata wadda si banabana bagamba nga nti tukwata ebitambo tukole ki buno obufudde ku Museveni nze ndiko kata wadda jaja wange kata wadda mukadde era kyovula nga ampandiisa ampe ebintu bwe baabikolanga
Yaga ye nze sigisina masabo waka tingenda nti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 nt
gwe kimukolo gwakolebwanga bwe guti bwe ntyo jajange muwandisi mpandike ebintu ebyo ne obudde biweddeyo kansembyeyo ekiroto kino hamuze kamengo neda mbadde mumaze babula karungi babula karungu bananga be karungu manabe mwe bali kuwuliriza ndote motoka etomedde ekiyumba kyebisolo byange oyono walumba agenda kutandika kubatta mwavuddemu omwami owebigere ebyengeri waayise ennaku akanyonyi kaka mukukulu ne kajja katomera oluggi ne kagwa ne kasambagalirawo kino kirimu emirundi ebiri wannema ayinza okubanga yazze yatabuse ng'ayinza okubanga ajja kubatta n'ebisolo byonna abitte olw'obutayagala kukola nsonga ze ate yinza okubeera nga baakusindikidde amajinni n'olwekyo oba olina okola ki okwetereeza funa ku bwoya bwa kappa funa ku sponji funa ku lugobango gasiya ensigo za muwugula koleeza ku muliro oyinza okuteekako ne ku busa bwe kalimbwe w'enkoko oba saabwe w'embuzi onyokezeeko mu nnyumba era naawe onaabe ku mukonzikonzi nga mulimu omunnyo mulimu obutiko abagundi bayita obasoga bayita obusonkere abeeno babuyita obutuzi oyinza okuteekamu naawe ku gasiya oteekemu katanga oteekemu ku mazzi ga mukoka ne ku susuwo eddagala eryo liyenga onaabeko sooka onaabire ku kitavu okumala ennaku nga ogusooka ku kitavu ogwokubiri onaabire ku ttooyi ogwokusatu onaabireko mu kitooke munnange Babra ekalungu Masaka ndooza nkuzeemu atakumira mpeera abampeera omukisa mbadde Ssemwanga Kivumbi Bantubalamu kambalekere akayimba ka munnange Sebuliba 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 Bwambwa mpewo za kika ke nalinze nali mpite eddogo programu enebeera obuli wakuna saawa nnya sikutuuka saawa ttaano ez'ekiro olusebeerewo ku sande ku lwakusatu manya lwakuna kuva ku saawa ssatu eddakiika 15 okutuuka ku saawa mmeka 5 era ndi mukozi mbeera wano nga nkola kadonga muvu ku lwa sande okuva ku saawa nnya okutuuka saawa 6 ebitagenze bulungi bane mu nsonyiwe ebibuuzo nkyalina bingi atakumira mpeera abampeera omukisa naye mbagamba ebirooto muweereze ku 7725634 oba walidi eyemu 5634 tokuba kiro tokeera ku makya nti naloose ebirooto ndabiddamu okuva ku 7:17 okutuuka ku 12 ne nkugamba nti munnange wembiddiramu ndi mufumbo mbeera n'omukyala n'abaana bange waliobeera obuddo bwa bukyala bwange ate olwolwembeera olw'okuwandiika mulinde akatabo omuganda taggwawaka ebyobuwangwa nga pulezidenti atusumuludde n'ebirooto by'embuyaga nga pulezidenti atusumuludde kati mbadde mpandiika akatabo kenaatera okumala ke tuyita okuwangaala kw'okulabisa ebintu atakumira mpeera abampeera omukisa ngenze kanvuga kagaali kange nzireyo ewaffe seeta kubanga saawa zino nze kafyuta nkwata ndi musezi mbuuka bubusi mu bbanga abisa bekyaggwe tuli basezi nze ndya kubanga ebyo mbanjogera ng'amba nti nze ngula essowaani zange zaakuliirako bantu teri musirikale ayinza kunkwata kambuke ŋŋende ewaffe program ndala ziddeko. Yo,